Yes, Faadi TV yujimbanisa kadi kano mwasibye mutya mbuli mutya ngeda kubasaba mu subscribe nga te bunyigene kadi bajita Faadi TV yuji mbatumde kabali mugwange lya Bahrain asinza mugwange lya Oman imbagamba nti muri batabu nya bali mu America ku University of Chicago bagamba nti muri batabu nyo kubanga mu gifollowinga accident ya musajja mukubanyikidwa nga akla mugumisiza akulufumu Abadde nagamba nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muvubuka eyabadde azze okuyiga obwamakanika ng'apakula emmotoka yaffe mu garaji avugemu ng'atomera taxi ng'adduka. Abantu bali ku bitandi Lubaga we thank Allah no life kugamba was lost we are trust mwongero tusabira abakoseddwa Allah abasuuse. Bubaka hajati Kuluthumu Muzaata kwa kozechi oba hajati Kuluthumu gumisiriza kubanga atachali mwaka sheke Muzaata bubaka kwa kozechi buwatali kushesho media platform ye nga ategeza nti bawe si yabadde mu motoka yatomedde abantu taxi nekolachi taxi nesanao na watu ni wakosebwa wabula abasinga bawakanyiza bino Dr. Kuluthumu bya kozechi byagadde kushesho media platform nga baga mati tagadde kolachi tagadde bawe kumulabisa Tagadde bawe kugamba nti yakoze amajanga amanyanga gano abasinga babiwakanyiza ndozo olengere kiri mu comment section wali wagambye nti nga muli kebizibu oba wali oyina okulinda ko okufuna omusajja omulala Muzaata simusanyufu gyali asinga bagamba nti bodi awo nti shaken Muzaata oba omuzimu gwe simusanyufu eyo gyakoze ki jaomudde nti okuba nti Kuluthumu yakola kinti yafuniraho omusajja amangu ago nti ng'afudde information etambula ku social media ninga basinga baganye okukkiriza ajati Kuluthumu byakoze ki byayogedde baganye okubikkiriza naye nga bwatu bakoze ki wadde wagambye agambye nti bawe si yabadde mu ki mu mmotoka wabula yabadde bano abamakanika nga omanyi makanika bwakanika emmotoka aba alina okola kyebalina okubanga agigezesaamu kati ndowooza oba yabadde muyiga nga tamanyi bulungi kati ndowooza bwe yagenze yayingidde buyingizi kkubo n'atomera takisi emmotoka agipakudde obupakuzi nga tebategedde munsinga nti badde bamwesize nga bamuleese akoleki agikanike kati weyamaze ogikanika n'agala agezese alabe nti oba eteredde ndowooza baleete naba kubanga etereera yakakanya atomedde takisi emmotoka yonna yasaanyeewo nga boolingira emmotoka yeeyo wabula abasinga batabuddwa ni namba puleeti y'emmotoka namba puleeti eringanga etali naye awanu Uganda oba namba puleeti yawa emmotoka eno gye babadde bavuga enemmotoka namba puleeti yawa si yawa ne Uganda abasinga beewunja ne bagamba emmotoka kikaakyo namba puleeti nga si yawa no Uganda kwegamba we tuli okutwaliza wamu akadde kano Bajita Faadi TV UG mwenambe bazira mbagamba nti muli bamanyi nnyo okubanga mu gifollowinga naye nga basinga baganya okubanga bakkiriza bya ajati Kuluthumu byakoze ki byakakasizza abasinga bagamba nedda abe katagadde kulabisa ki akulabisa mwami kubanga abasinga ababaddewo wali wabadde accident bagamba nti akalamu yabadde mu ki mu mmotoka era bamulabye ng'akola ki nti ng'adduka mu mmotoka ng'agenda nti ajati Kuluthumu ayinza okuba yagadde ku kikola kino ayagala kudifendinga mwami we singa bwe bagamba basinga bagamba nti akoze kino okwagala okudifendinga omwami we obutamuswaza kubanga omwami azakola abuvuyovuyo bungi nyondoza tangala mwami we kola kikubanga ati ne kana akavuyo kamutwaliramu nti yakoze ki nti yatomedde abantu ababadde mu taxi abasinga bagamba nti ayagadde kukikola kudifendinga mwami we naye nga basinga bagamba shua nti yabadde mu motoka akla mugumisiriza omwami wa Kuluthumu agumisiriza yali mukyala wa sheke no Muzaata abala bagamba oboolyawo singa walindako okufumbirwa ngaamanyi basisha media andozi bo kugamba buli omu aba n'endowooza ye buli omu aba n'endowooza abasinga bagamba nti oboolyawo alabika ya papa okola ki okufuna omusajja mangu bibitambatambula akadde kano ku sisha media naye nga tebana bakubaawo n'omu yafudde naye nga obuvune bw'amaanyi bwe baafuna ensonga nti emmotoka yabadde ku speed naddala emmotoka eya ajati Kuluthumu eya akulamu yabadde ku speed okusinga te taxi tuvulaba eri yakosebwa nnyo okutwaliza wamu taxi yonna yasaanyeewo n'abantu ne bakosebwa bali mu ddwaliro Lubaga mwongera okubanga mubasabira basobole okubanga babona subscribe batanyigene kadi mbeera bulungi mwera